ekidiba kino kyolaba tekiri mu kirombe ky'amatafaali obala kiri ku nguudo esimu mu kibuga ekikulu eky'eggwanga Kampala. Akakiiko ka Paalamenti akavunaanyizibwa ku nsonga z'ebyentambula olunaku lwaliwo kabitaddemu engatto okusobola okutuukiriza sipiika kye balagira eky'okulondoola enguudo za Kampala nga weziyimiridde nga tebannaba kupawa nsimbi za mwaka gugabya nsimbi gujja ez'okuddaabiriza enguudo. Abaka bye bazudde tebisaana kunnyonnyola era nga bye bazudde w'osanga obwana obwefujjo bwaba bwaggyemu ddengo ye okusobola okwekubira ku ddubi. Abamu ku batuuze mu kibuga ekikulu eky'eggwanga Kampala n'okusingira ddala bakozesa enguudo balaajanidde ababaka okusobola okulaba ng'enguudo zino zikolebwa. Abamu ku babaka badde ne bannaabwe mu kulambula enguudo kubaddeko mubaka wa Kampala Central Muhammad Nsereko gonna ye avuddemu omwasi ku nsonga eno. Luli yagamba bannabyabufuzi ffe twayonoona ekibuga. Ffe bwe twatuuka mu Paalamenti twagamba ku Kampala mugiwe obuwumbi bitaano. Bassebo ne bannyabo ng'oggyeeko emisaala gy'abakozi tebannalirizinga buwumbi busukka 50. Abantu miliyoni 7 be bakolera mu kibuga kino. Yamyuka ssenkulu w'ekitongole ky'Kampala Capital City Authority, Engineer David Luyimbazi, naye abadde wamu n'ababaka ng'ono akinoganyiza nti ekimu ku ebyo ebikyabalemesezza okukola ku nguudo zino bwe busente obutono obubaweebwa buli mbalirira ya ggwanga. Ku kibeera biddeko balabe nti enguudo zeetaaga kuzza bujja okuba ebinnya kuba kwonoona bwonoonyi sente ya musolo. Because buli financial year obuwumbi 2 tubwokya bwoki nga tuli mu kuba binnya because rain seasons 2 ng'ebinnya bifulumye. Akakiiko ka Paalamenti kano kasuubira okuwandiika alipoota ekiro ky'olunaku lwaleero ng'eno gye bagenda okwanjulira ssetteeserezo olunaku lw'enkya okusalawo ekyenkomeredde ku nsimbi eziwebwa KCCA n'okusingira ddala ku z'okukola ku nguudo. Joseph Serwoza, Sinzidde mu Kampala.